Baganda bange omulungi esiibazibwe, nzize okubalaga omulembe guno gwe tulimu nga bwe gukonzaana n'ekigambo kya Katonda. Mulaba sitayiro z'okusala enviiri ez'enjawulo wano era nga njagala okubalaga Sitaani akoze ky'amaanyi okubeera nga akyusa ekigambo kya Katonda. Bayibuli eyogera n'egamba mu kitabo ky'Abaleevi essuula 19 olunyiriri olwa 27 era wagamba bwe bati nti enviiri z'oku mabbali g'omutwe gwo tozisalangako n'ekirevu kyo tokikomolanga. Naye ate we tulaba mu bifaananyi era n'emulembe guno gwe tuliko tulaba nga enviiri z'omu mabbali abasajja bazikomola ne bazisalako, naye ng'ate Bayibuli etugambye nti enviiri z'oku mabbali g'omutwe gwo tozisalangako n'ekirevu kyo tokikomolanga. Tulaba wano ebifaananyi bye mulaba abasajja basala enviiri z'omu mabbali ate n'ekirevu bakikomola, naye ng'ate ekigambo kya Mukama kigamba nti temusalanga nviiri z'omu mabbali n'ekirevu kyammwe temukikomola. Kitegeeza nti tuli mu biseera eby'oluvannyuma Kristo w'anaatera okubeera ng'akomawo okutwala ekkanisa etaliiko bbalaada olufunyira. All over the world abasajja basala enviiri ez'oku mabbali era kino kye kiragira ddala nti Sitaani akwata ekigambo kya Mukama n'akivungusa n'alyoka akiyingiza mu bantu ne batambula nga bakontana n'ekigambo kya Mukama. Sitaani ky'ayagala ayagala abantu bagenda okufa nga tebategedde mazima, bagenda okwesanga nga bali mu geyeena naye ng'ebintu bye baakola ku nsi tebaamanya nti bigenda batwala mu geyeena. Mulaba abasajja balowooza nti banyumye naye nga mu maaso ga Mukama kya muzizo nnyo, kubanga Mukama ayogedde nti enviiri z'omu mabbali zo tozisalangako n'ekirevu kyo tokikomolanga. Naye katulaba ennaku zino abasajja mu kyaki mu kkanisa n'ab'omu nsi ffenna tufaanagana. Abapasita basala enviiri z'oku mabbali